okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira simba lero bino byogera byakumoyo toboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo Olinaku gwe kinkuba eyo smile nkulowoozaako bambi ne mwenya eyo smile osibye kya mukwana ali mukulaba Delta TV ako ke kayimba omwami biri maaso David kyaweereza mukyala we Maria Goretti Nandago ate nga tulina n'embaga y'omwami n'omukyala ba Buwembo abe Netherlands nenga nkubuuzaako negamba nti oli otya yonna gy'osinzira okubeera ng'oli mukulaba TV ekyasinze okulagira obulungi omukolo gwo Delta TV tukole njagala kutegeeza tikoledde wano mu Lubiri ku kadinzize mu Lubiri osobola okwekusayo ebifaananyi osobola okukolerawo reception y'embaga osobola okujja n'owumulirawo osobola okukolerawo graduation wano mu Lubiri yoendi era bwensinzira okubeera nga nkuweereza bampita Sharita mazima wanvu nkola ne Simon Peter Male ate nenkola ne William Ndawula mwebale nnyo okubeera nga tukolaganiramu okubeera nga programu yaffe eno eyongera okubeera okwambala bwenti omukyala ateeka ssente mu programu eno ye Maggie nga Maggie ali ku City Bridals ku Kamukamu Plaza Quinty Road eduka namba GF34 yaleese olaba nze mpazi zino ez'okukoleramu olwo omugole bwonna agendayo ate nga jjukira opangisayo gawuni emu nakwerako mage dresses za bwereere ali Kamukamu Plaza Quinty Road eduka namba GF34 enviiri ne makeup akaviiri bwe kati makeup enjala gwe omugole Charitas ya clinic fa bakyasinze okubeera ne waaka mukola ku bagole Janku Nasa Road wali eri ku kizimbe kye bayita Sal Complex kitunudde mugali omukawe walinga edwaliro lya KCCA oje tukoleko gwe omugole totutya ate era oje oyige ebyenviiri jukira gwe omukyala bw'oyiga ebyenviiri sente ojja kubeera ng'oziyingiza mangu nga tosabiriza mwami tutandikira ku mitwalo 10 ku Charitas ya clinic nga tukusomesa ebyenviiri engatto nga bw'oziraba oh my god nabaga katoyamba bannaye kato yaleeta sitoko ogiraba engatto za kato osogenda wali eri ku Capital Center Arcade kumpi ne Nana Center opposite Parker empya n'ogende wa Kato Sales Center n'ofuna engatto bweziti ez'abagole ez'abamaama ez'ababuuza engatto ze ngamba gende wa Kato Sales Center akwe engatto ennungi. Ladies and gentlemen sande wedde twali mu nsi z'ebweru ffe boolaba ffe abalabi ba Delta twali mu nsi z'ebweru twaliko e Dubai ekangulumira ne tulaba Shamim ne Sula mwebale nnyo okulaba mukolo gwa bukonja kwaye kwali kulungi nebandi tugenda fena e Boston mwe balinga boogera bagole e Boston naye ng'ali ntinda ne tulaba Herbert ne Lynette omukolo gwabwe gwali mulungi ddala mwagusanyukira nnyo nasangayo baali bakozi bannange era ne mbabuuzaako kale kakati tugenda fenna wali eri enamirembe tulabe omwami n'omukyala Buwembo nga bafuuka muntu omu omukyala ye Rachel tebalowooza omwami ye Julius Caesar Buwembo mwami Caesar mwe bali kwagala Rachel mwe bali kwatagana reception bagikwatira mu kifo ekirungi ku Nican Resort awo n'ondabira waaka ali awo cake nga nungi decoration ngali on point mu kwogera nabo nga banyumya ne Delta TV omwami n'atubuulira ensonga nti ng'oggyeko obulungi bwo Rachel naye olina waaka yamwambaza engule oba tutegeera omusajja wakwambaliza engule obeera wakabi kati kende ku mukolo gwo tova ku Delta TV tukole yenze Sharita mazima wanvu Viola Sound cover beats kuona vuna tosimula baby tosimula kankuwena vuna toja kaniriza nnyo mukwano ku Delta TV era nga tutandikidde wano ku Charitas ya clinic nga ffe abakoze ku bagole abaami abakyala era nga babiri bano basooka kubeera n'okwanjula kwabwe twakulaga oluvannyuma ate ne batwala n'embaga nga mwami n'omukyala olwaleero abafuuse ensonga Babuwembo ababeera e Netherlands kulibala togukuba ne gujenkovu ebyange manya nasiringa ebikondo nalokinga teli aiza kunefunza kabenga linazi paundi bambi tukole sobi zebontobo nsude kabi ndikola ntanga zebomanyi omutima omunafu gwenina kuona vuna ya tosimula baby tosimula
Uwelavu naye tojajamya, kuma tojajamya. Uwelavu naye tosimu. Bike wawiru zibalinze nga zigenda bawerekera. Ha, guno omukolo siba olusubi siba olukoba tugunyumwe babiri. Bike zabawerekedde paka ku St. Paul's Cathedral e Namirembe. Tompita kisembo kinkomye nno wabula nsazeewo leero teri n'omugwe nnina ntyankase. It's my own decision. No matter what they say, forever you'll be my baby. Wekuba kusomoka mu lyato saba mukwano tusomoke fembi. Nga bulijjo omugole omwami yeyasose okuyingira ng'ayambadde cream suit ng'erimu n'ebya black. Emperekeze nazo zaayingidde oluvannyuma omugole n'aleetebwa taata we mpola mpola. Mwami yatubuulidde akaseera ke yabadde abulira n'engeri gye yabadde awuliramu nga baleeta omugole omukyala. Banafa Protestant basooka kubuulirira oluvannyuma ne bakuba ebirayiro. Abagaba ennyo tukuŋŋaadde wano maaso ga Katonda okugatta omusajja ono Julius Bwembo ne Rachel tebalowooza mu kufumbirigana okutukuvu kubanga waliwo omuteera muddu ng'amanyi obanga alina ensonga entuufu ey'amazima erobera mu kinalabi ye okugattibwa mu butukuvu ogyatule kale obanga tewali era oluvannyuma nsirikanga busirisi ennaku zonna kangasabe nga yozeereze Julius Bwembo, Rachel tebalowooza mbagamba era amalagira mumembi nga muliddamu ku lunaku olw'entiisa olw'omusango ebigambo ebyekyama bitolererabuka omugummwe kubanga amanyi ensonga enebalolekati obulungi bufulana ajatule kaakano kubanga mutegere ddala nti abantu abagattibwa ng'ekigambo kya Katonda bakitulagira tibagattibwa Katonda n'okufugirana kwabwe kuba kwa nsonyi. Oluwasa omukazi olwo n'ekiro tolowooza okuba omukazi wo okubeerera Katonda bweyagera otukuvu olw'ekiro olw'omwagalala olw'okuba basajja bonna abalala n'obwekipindi yasi yekka n'okutoleze mumala nga mwebalamu mwembi nakolanga bwekyo. Omuko abeera yali enkoko yaviirayo ddala n'akwasa mwannyina eri omugole omwami. Omwami nkakasa nti gwe bamuwadde ye mutuufu amubikkulako akatimba. Enduulu n'essanyu eryabadde awo ng'alaba ekimyula kye kibula ekyo. Okuba mukazi wange wampasiza bwe batyo bawanyisiganyiza ebirayiro. mu bugagga n'obwangu mu bulwadde n'obulamu Rachel yakwagala okukumaaga okutesofa okutukwakanya nga Katonda bwe yayagala era tulayirira bwetyo. Okufumbira kwaitu Yesu wangu okuba abaze wange bafumbiddwa okubeera nange okusooka leero mu bubi ne mu bulungi mu bugagga n'obwavu mu bulwadde n'obulamu. Julius nja kwagala
nja kutema nja kukulira okutuusa okufa lwekulikyawukanya okutonda bwayagala era abayiritegeera. Rachel, nkuwasa etotyano nkusanga kitiibwa n'omberi bwawe era ng'akabonero akalaga nti kati bafuuse bafumbo eyambaza empeta n'okwagala kwange kwonna mu linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu amen. okufumbirwa n'empeta eno okusoma ekitiibwa n'omubiri gwange okutuula ekikuumiro ku nsi n'okwagala kwange kwonna mu ya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu amen. Katonda yeegattawo omuntu yenna tabaawula. Katonda yeegattawo omuntu yenna tabaawula. Katonda yeegattawo ekintu tekibaawukanyanga. Kubanga Julius ne Rachel bakkiriza okufa obutukuvu era bategeezezza bati basaba Katonda n'ekibiina kino era balagayo batyo era balaze batyo n'okuwona okutonda ebita n'okukwatagana mu mikono boogeramu nti bano omusajja n'omukazi abafuganye n'ekitaffe n'omwana n'omwana. bayongedde okubuulirira oluvannyuma ne beebaza abantu. Oluyira 18 lugamba nti Mukama Katonda n'ayogera nti si kirungi omuntu okubeeranga yekka, n'amukolera omubeezi amusanga. Bw'oyagala okumanya obufumo bw'obutambuza osoma ki? Bayibuli.
omukisa ogubeere ku mbaga, gubeere mu fuubo, gubeere ku bazadde baffe, gubeere ku nkola gyammwe kaakano n'emirembe. batwalibwa mu kasenge mwe basayiningira certificates bafunako kopi ate era nga n'ekitabo ky'ekkanisa nakyo kisigazaako kopi nti abantu bano bakolera wano era bagattibwa wano mu bufumbo obutukuvu. You are the one right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I'd give my last breath. Bakwasa certificate zaabwe oluvannyuma ne bafuluma ebweru okwekuba ebifaananyi. Weru Mercedes Benz zino ze bayita ezeriise pya zabadde zibalinze okubatwala mu Gardens. Abatene bagenda nemekuba ebifaananyi zipozeezi ennungi n'essanyu eri ababaddeko. Zennalimba labeyo naye nze nasabanga fune wampisa kya Katonda alina omukwano ne bw'aba anyize atasibe busungu alikakkana asonyiwe wabula nateeba afaayo n'omwana tamanyi byakiyaye sekati sibaawo wano nedda nateeba omuntu atasangika atyo bano bwe bande banyimba ne bakwita okwewaana ndekendigide maama nze nafuna oli yennyini gwe nalotanga ndekendigide maama mu birooto byange byennyini. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero
njagala otegere nti wampamba